2, 1 and 0. Abalimi mu Butaleja bagamba nti ng'oggyeko ebifo ebitono we baanika omuceere ekibaleetera okutta omuceere gwabwe ne bafiirwa ate babadde n'ekizibu ky'enguudo kwe batambuliza ebirime byabwe nga bamaze okukungula. Emirimu nga we zaali nga si mutereevu naye kati we tuli wano tuli butereevu. Edda nga tebana kulima bulungi twakoleranga mitwe nga tuteeka ku bugaali nga butwalawa mu China wano. Nga tumaze okukungula twabireetanga lugundi ku byuma enampologoma kumpi n'ekisenyi ne tubyanika tumala okwanika ne tukuba okumala okukuba ne tutwala mbaale kati saa zino tukozesa piki moroka. Bano bagamba nti babadde bafiirwa nnyo ebirime byabwe naddala mu biseera eby'enkuba ng'ebisale bibeera waggulu ate ng'ebirime ebirala bifiira nnyo mu nnimiro. Ow'akagaali luli olusi yanzijangako 2,000 nga ngutwala eri ku maketi ow'epiki walabika era kati tubeera awo mu 2,000 mwemba nga nviiridde wano oba wanne nga nviiridde eri ewala banzijako 3,000. Akulira ebyobulimi mu disitulikiti y'e Butaleja Amina Adugo ategeezezza nti bagezezzaako okusomesa abalimi ku ngeri ki gye bateekeddwa okumanya birime ki bye bateekeddwa okusimba ku ttaka era ttaka kika ki. Abamu ku bakulembeze mu kitundu kino basabye abatuuze okweyambisa enguudo zino ezibazimbiddwa okusobola okwongera ku nnyingiza yaabwe. We want the roads to be used, we want the community to use them. They're here for the community. This is to benefit the community. But for the long term, we expect the community to take their part of the responsibility and do the maintenance. Amyuka ambasada wa Abadaaki mu Uganda ategeezezza nti enguudo za kilometers 7 ze zigenda okukolebwa mu disitulikiti endala 5 nga Butaleja yeesoose. I'm very excited of course to join you all today to the official handover of the more than 10-kilometer community access road, the road which has been rehabilitated by IFDC in partnership with the Butaleja district government and the Doha irrigation scheme farmers corporations. Ono yeebazizza gavumenti olw'okuzimba enguudo ezigenda okuyamba abatuuze okwongera okusesenkana abaguzi mu butale nga tebakalubiriziddwa ate nga n'enguudo ze zimu zigenda kuyamba abatuuze okutuuka ku malwaliro wamu n'abaana okutuuka ku masomero nga nabo tebakalubiriziddwa.